Ng'okulwanagana ku kyagenda maaso mu ggwanga erya Sudan, amagye g'eggwanga eryo gasuubizza nti gagenda kuyamba ku mawanga agalinayo abantu baago okulaba nga baggyibwayo mu mirembe. Abakungu okuva mu mawanga okuli Bungereza, Amerika, Bufalansa ne China bwe bakuviirayo mu nnyonyi okubasaabaza okusinziira ku kiwandiiko ekivudde mu magye ga Sudan. Ssaabaduumizi w'amagye ga Fata al-Burhan akkiriza okuvujjirira enteekateeka eno mu ssaawa ntono nnyo okuva kati, era nga abakungu abo bajja kutambulizibwa mu nnyonyi z'amagye wakati mu kunyoka kw'emmundu. Go agamu ku mawanga gabadde geetegeseddwa okugya abantu baago naye nga geebuuza engeri kyagagenda okuyambibwamu kuba embeera eyongedde okuba ey'obunkenke, nga n'abaliyo bategeezezza nti ate ekibadde mu Khartoum olunaku olwaleero okulwana kunyinyitidde. Ekitongole eky'ebyobulamu mu nsi yonna nakyo kitegeezezza nti abantu ba bulijjo bakoseddwa bya nsoso mu kulwanagana okuli mu ggwanga erya Sudan, era nga basalumanya bangi bafiiridde mu ddwaniro nga basukka mu 14 be bakattibwa, nga n'abamu bafa bagezaako okugenda mu malwaliro. Ng'oggyeko mu kibuga Khartoum n'ebitundu by'eddafo abayekera gye basooka okubeera, naye ate okulwanagana kweyongeddeyo. Bannansi ba Sudan abawerako naddala bakyala n'abaana bagambibwa nti be basinze okukosebwa mu lutalo luno. Ng'enjuyi zombiriri amagye agali mu buyinza n'ekiwayi ekya RSF ekirwanagana ne gavumenti baliko mu mukago naye ne balema okukkaanya ku ngabana y'obuyinza ekyaddirira kutandika kulwanagana. Nga tuvuddeyo mu ggwanga erya Sudan bwe tukomawo wano, akulira ekisinde kya Red Card Front era ng'aliko omukulembeze w'ekibiina kya Forum for Democratic Change, retired Colonel Dr. Kiza Besigye agugumbudde bannabyabufuzi naddala bali ku ludda oluvuganya gavumenti abalwanira kyayisa obufo bw'obukulembeze, nga okusinziira ku Besigye okulwanira ebifo eby'obukulembeze kye kimu ku bibalemesezza okugyako gavumenti eya Pulezidenti Museveni. Besigye bino abyogeredde ku woofiisi z'essangibwa Katonga Road mu kibuga Kampala, abalwanira enkyukakyuka gye babadde bamuyozayoleza olw'okutuuka ku mazaalibwa ge. Kubanga abantu abangi era bakyalimu endowooza eyero ey'okulaba nti omukulembeze y'ensonga, n'olutalo kikyaluleetedde obutatambula nga bwe birina okukola ki? Kubanga tulwana naye abalala nga balaba naye bwe tutuuka Besigye ono kirabika y'agenda okukwata so bamulwanyise nga tanakola ki? Kireetera abantu okulwana nga nekyebalwanira tebajja na kukituukako kubanga amaaso bagatadde eno mu kifo ky'okugateekawa eri. So y'ensonga lwaki nannyonnyodde nti bwe tumala okuwamba obuyinza ne budda mu bantu, nze nja kusigala eno mu balina obuyinza tulagire ngeri ki ebintu bye bikola ki? Mungeri ya mdo kitabe siji agambia ntiba na Uganda balino kufuna obo kwe chokula birako mwebio bafune chokula birako mbigenda maso mugwangali ya Sudan banansi okuganda banna majie okuba kulembera. Sudani na yaba ruwanyi ba Sudani zemba iramba gana nyo ba activists ba Sudani okusoka ba Sula Bashiru. Bashiru wa amaro kugwa bana abajja nti tumuwambye kati tugenda kutereeza bino bagamba ti ate twalwana mwe mutereeze ki egwanga fe tulyagala butereevu. Abasirikale ne baba okusika omugwa ne bakkiriza abasivilian ne babawa obuyinza ne basigala eno wansi ne bateekawo transition period nga tena gwa abasirikale ne baddamu ne bakola ki ne bawamba ne bagamba tetujja kubakkiriza. Nakati olutalo olwo lukyaliwo ba activists bali eno majje kati amajje gagenze kati ne gatandika okukola ki okweyokubagoka naye ba activists bonna babagamba ti mwenna mwekube anaasigalawo ategeere nti ajja kutukubira saluti kutufuga ayina okuba wansi waffe kye baliko wali e Sudan era bagenda kukituukiriza.
Yes, chikambo wa deshawe, ruansonga hizi talizimu, na ye, ensonga yonabu ibanga, abantu tebajumbi dene, uneva mudiro, eleta complications. Bwezi tuyo, Bashiri ya mara mbu inzi ni haka asaka. Era kwe kutonda webyo bigundi bya maje byo ebireto osu ari grupu simani bano crime preventer simani bano bachi bachi pezi kati ebyo byebiri eri byebikubagana okuleta omutawano nolwecho fenjagala tutegeera garanti olutalo lwetulwana lwakulaba nti abantu fe fe bananyini ki bananyini gwanga fe tulagira embeera nga bwene ekola ki. Besigye asabye abantu okutegeera nti tebalwana kukyusa bukulembeze wabula kukyusa nkola yonna mu ggwanga bannayuganda babeere n'obwannannyini ku nsi yaabwe. Banga abantu abangi era bakyalimu endowooza eyero ey'okulaba nti tetulwana lutalo lwa kukyusa mukulembeze. Kino tukyogera naye abangi kirabika tebanaba kukitegeera n'okukinyiikiramu nti olutalo lwetulwana si lwa kukyusa ki bukulembeze bukulembeze lutalo lwa kukyusa nkola yonna ey'obuyinza. Obuyinza mu Uganda kuva Uganda lwe yatondebwawo bannansi bannayuganda tebabeerangako bakama baayo bannannyiniyo kuva Uganda lwe yatondebwawo tetubeeranga baki bannannyiniyo era kindabikira nti abantu n'obwannannyini tebanaba kubutegeera kyebukola ki kyebutegeeza. Abafuzi ababadde wano be babadde bannannyini ki bannannyini nsi. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni atenderezza abadde omuteesiteesi omukulu mu woofiisi ya Ssaabaminisita kati omugenzi Keith Muhakanize gw'ayogeddeko ng'omusajja abadde taluma mu bigambo bye. Pulezidenti Museveni agambye nti omugenzi Keith Muhakanize yakola ky'amaanyi okuzza ebyenfuna by'eggwanga engulu era nga y'omu ku bantu abayanjulirwa omukulembeze w'eggwanga nga yakava mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza mu mwaka ogwa 1986. Pulezidenti Museveni mu kwogera bino asinzidde ku kisaawe kya Mifuge Kololo ku mukolo gw'okusabira omugenzi Keith Muhakanize era bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo gye bamukubiddeko eriiso evannyuma. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja agamye nti bafunye omugenzi nti omugenzi Keith Muhakanize waafiiridde nga ofiisi ya Ssaabaminisita emwetaaga nnyo era nga abadde akoze enkyukakyuka z'amaanyi mu ofiisi ya Ssaabaminisita akulira abakozi ba gavumenti era omuwandiisi w'olukiiko lw'abaminisita Nakyobe Luce agambye nti omugenzi Keith Muhakanize yasookera ddala okulabula ku bubbi bw'abaminisita bwe baali bakoze ku mabaati g'ekkalamoja era nga abadde alina enteekateeka z'amaanyi zeyagala zikolebwe mu ofiisi ya Ssaabaminisita. Omugenzi Keith Muhakanize wa kuzikibwa olunaku olw'enkya mu disitulikiti erya Ntonde mu ssaza lya Ssaabasajja erye Kabula. Abatuuze abawerako ku mwalo ogw'enkombwe mu ggombolola y'Engogwe mu disitulikiti y'e Buikwe basula ku tebuukye olw'abantu abatannaba kutegeerekeka abeesomye okwezza ettaka ettaka lyabwe kwe bawangaalidde okumala ebbanga. Abatuuze bano balumiriza abasirikale abeerimbika okubeera bannamagye okuva mu nkambi ye Kaweweta nga batandise n'okusimba ebikondo okwetooloola ebibanja byabwe watalina kukaanya kwonna. Abatuuze bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'omwalo guno Ssenkungu Fred basinzidde mu lukiiko mu basisinkanidde omubaka wabwe akiikirira ekitundu ekyo mu Paalamenti Dr. Lume Bayiga ne bamusaba okuba asa ku bantu abatandise n'okuba nti batandise okukuula emmere y'abatuuze nga bakozesa eryanyi ly'emmundu. Nga bakuula emiti gy'abantu n'emmere yaabwe ku ttaka lye batalinaako biwandiiko. Kino eky'obutabaako biwandiiko nkyekakasa kubanga olunaku lumu bampitako wano ne banvugako ne bantuusa ne bagamba kiyama twagala otusalira amagezi gonna nga bwe kisoboka ettaka lino tulifuna. Nze ne mbagamba nti nze mundaba ndi musajja mu lukwe. Ne mbagamba sisobola kulya mu bantu lukwe.
abampa akalulu akangi bwe kati nempa mmwe ate abatajja kusobola kumpa akalulu n'olw'ensonga eyo mukkaanye n'abatuuze abali mu kifo ekyo abatuuze bwe muba mwagalawo mubeere ba bibanja musigaze olutalo lumu nga lwa ttaka lwe mulwanagana nalwo lye mugamba atijammwe nga tetimulina biwandiiko kubanga ne bannannyini ttaka nabayita akulira ebyokwerinda mu ggombolola y'e Ngogwe Mbale James yagambye nti bagenda kutuula mu bwangu bw'ekitalo kununula ensonga zino okuzitunulamu ez'abatuuze era abaamagye bwe bajja bo tebabuulira tteeka niye ng'etteeka weeriri ate nga n'abaamagye tebali waggulu wa tteeka nolwekyo honale tuteekeddwa okutwala siteepu empanvuko okulondoola abasajja aboogerwako wano enkombwe nti baamagye bajja n'agamotoka ag'amagye ne bakanga abantu ne boonoona ebintu byabwe honale okusinziira mu tteeka nze kyamaani wa security mu ggombolola wano ngenda kutuuza olukiiko olwa security ndwanjulira ebizibu bino ebiriwo tutandika okunoonyereza abo abeeyita ab'amagye abazze kuno betutamanyi era sona nabo tebategeera beeyita ba kitalo tutandikirawo okubalinnya akagere nga naawe honorable member of parliament naye bw'otwala obuvunaanyizibwa omubaka Dr. Lume Bayiga Salo ng'agambye nti wakuddukira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga okulaba ng'ensonga z'abatuuze zikolebwako Uganda yonna yonna ejja kuba ng'etegedde nti enkombwe waliwo abantu abeeyita abajaasi b'e Kaweweta abazze okutigomya abantu be basanzeewo ne Museveni ajja kubeera ng'alaba abajaasi b'e Kaweweta abajja ne beesenza ng'ate batigomya abantu baafu olwekyo eno ensonga tugenda gikwata kannabwala tulabe bwe tunaagikomya manyi nti ebyettaka n'okuttisa bittisa era abantu abo abatamanya ŋŋamba kasita mwatulonda ttiimu yange yonna ne mugironda twatandika okubassaako kkomekkome ate kakati batandise butandisi buto naye tujja bagoba okutuuka we tunaabakomya lazima nga tugenda mu geebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga munnabyabufuzi atawa kabaka kitiibwa eri mu nsaaki oyo bw'osanga ng'omuntu nga tawa kitaawo kitiibwa gwe omanya tajja kukubalamu ka buntu kitaawo nga tamuwa kitiibwa gw'ate omwana n'akubalamu ak'obuntu twagala bannabyabufuzi abategeera enteekateeka z'obwakabaka kati nga zino mwanyi terimba era mmwe bassebo ne bannyabo abazze mbeebaza nnyo kubanga mulaze nti mufaayo ku nteekateeka z'obwakabaka ate n'enteekateeka endala ze tubadde naze ettoffaali mubadde mubeerawo twagala bannabyabufuzi abategeera enteekateeka z'obwakabaka twagala federo tugabane ku buyinza tukole ku bintu bino twagala omuntu ategeera ensonga zino asobole okuyimirira mu magulu ge n'azoogera oba eggulu limugwira limugwire mbadde mwagala kugenda mu ggulu ate lwaki mutya laddu yogera ntwagala federo ebyoggulu likugwira likugwire naye bwe baleeta ebya federo ng'avumbeera ng'atunula eri ng'atunula mu bire tolwanirira bya buganda nga okiikirira ba mu buganda lwaki tokiikirira ab'e Pongdong lwaki tokiikirira ab'e Pongdong yo teririyo constituency twagala okukuuma ettaka lyaffe wano we tuli tumulaba nga ttaka lyaffe omubaka ategeere nti n'eri poliisi eri ku ttaka lyaffe wano si kubeera awo n'abaamakomera n'abaki nga bakimanyi tusobola okubapangisa naki naye nga bakimanyi omunnabyabufuzi ayimirirawo n'akyogera gwe twagala n'ebigambo bya Katikkiro amawulire gaffe ag'obudde buno geego nze Olivia Kwagala sigala ku manduso.